atunda Bayibuli eno mukkiririzaamu nnyo. Bwe mba nga nze buzibu oba musuuza Katonda ambonereze. Bwe mba nga musuuza ye buzibu Katonda agenda kutandika okuziikula buli kimu kye yali akoze ekibi. Musuuza bwe yavuma ambasada Big Talent ng'omwana akutte ssente ze ekinaku n'azireka mu bbanda n'azireka mu kusasula City Council navaayo ne njogera. Sebaka nga tulonga nsi mpulomotenga nnyimba zoyo omusajja. Olwogobeddwako ne ku ddembe no. Bana ba taata, abaganda baalugera ne bagamba nti kwana mingi naye weesige mitono. Olunaku olwaleero, Eddiisa Musuuza Eddy Kenzo wetwogerera ali maziga na biwoobe, miranga na kwazirana, munne w'enfanfe Jacobo Omutuuze agenze maaso n'okubeera nga ayasanguza ebyama bye. Ebigambibwa nti Kenzo aliko amaanyi ag'ekitaluga agenda maaso n'okubeera nga akozesa. Jjukira Jacobo Omutuuze munnamawulire ono yagenda maaso n'okubeera nga yeesimba okuwone ku bwakansala ku kaada y'ekibiina ekya National Unity Platform. Olunaku olwaleero avuddeyo n'ayogera n'agamba nti kakati ka mbabuulire buli kimu ekyali wakati era n'ani agenda maaso n'okubeera ng'ateekateeka okuntuusaako obulabe oba sinakindi okubeera nga nzija mu bulamu bw'ensi eno kubanga ebyo bye yagenda mu maaso n'okubeera ng'amanyiira. Kenzo ono si ye muntu asoose okubeera ng'amufunako obutakkaanya. Nina vidiyo eno etiisaamuko njagala ogende mu maaso n'okulaba obulombolombo omusajja mukulu ono bw'agenda mu maaso n'okubeera ng'akola okubeera ng'abeezaawo obulamu bwe. Jacob abitulaze. Njagala nkweka video kano kali exclusive nnyo okalabe n'obwegendereza. Naye nga bw'eri enkola yaffe nkusaba gwe muganda wange sooka ompeere video no like subscribe nga n'oggwa atannaba. Nkusaba busabi taata maama senga kojja bambi mpa subscription yo ate tulabe video eno bwona agilaikinga ejja tambulira ddala etuuke ne kwoyo gwandyagadde agene maaso n'okubeera nga agifuna. Nzikiriza kakati ngende maaso n'okubeera nga nzija wukano akalaga nti ono Kenzo si munnamawulire gwe yaakasooka okugera maaso n'okubeera nga abeerako n'obuzibu wabula yatuuka n'akaseera ne yeekuba ne musajja mukulu amwekiddwa nga kasuku oluvannyuma n'amwetondera. Ka vidiyo kaakano n'esooka tujja wukano wamma likinga kuwali eri omale osubscribinge osharingeko na kade ofune notification ate tutambuze obulamu. Bayo mwimbi Eddy Kenzo asabira yetondire muna mori kasuku ekintu kyakoze ne kasuku nakasanga wa musonyi ye sina tabu yonna ekyo kuba ndi nali akitinga buli ku kasuku nange ndi muntu na tabu kamu ne musonyi we eyambadde mbeto emiranga abantu Musajja mukuru Eddy Kenzo agenda maaso n'okubeera nga yeetondera musajja mukuru amanyikiddwa nga kasuku olw'oluvannyuma lw'ensambagere kw'oteeka ebikonde byagenda maaso n'okubeera nga amuyisaamu. Wetwogerera bineno ali mu maziga era nkusaba olabe ka vidiyo kano eno n'obwegendereza then nkwate Jacobo Omutuuze ng'agenda maaso n'okubeera nga mwatu ajayo awanga asomola ebyama ebiri mu Kenzo byagenda maaso n'okubeera ng'akozesa nawa amaanyi ge gye gasibuka. Nkusaba nno n'obwegendereza kusa obuwombeefu obw'ekitalo ennyo vidiyo eno nsaba gimpereka like etambulire ddala etuuke ku oyo gwe ndyetaaza girabe kw'oteeka ate muganda wange n'okusubscribinga Beyond the Newsroom. Tugamba nti tukuleetera sitore etali agikugambye n'ogenda maaso n'okuzuula amazima wa we gava. Njagala kwogerako na buli muntu ali wano. First and foremost, nsaba okwetonda.
Ebya edirisa musuza Eddy Kenzo nkugambia sivirunji yeta gagena masu na kubira ngo sabira sala. Kakati nino musajja mkuru wa manyiki duanga Jacobo Omutuuze. Agenze masu no kubira nga yesa nguze Ebyama era na gamanti bwemba nzendi kubu zivu. Ae uwakili nzenfa nabana bango kusana wuna yenga edirisa musuza. Biengendo bagamba biembategeza nga gemazma. Erabi ebimu ku bigambo byange ebisembayo bwe muli batemuze mu kumpulira mu manyanga ekibeera kintutte kyeki. Jacobo Omutuuze naye ali mu ntiisa kyokka nga newankubadde nga ne Eddy Kenzo ali mu maziga meereere. Oyo omusajja natuuka ekiseera Musuuza ng'alina ennyumba ne Lubowa. Nemugamba Musuuza nkusaba onnyambe nga kyali wange. Ongendereko e Lubowa omuli ennyumba yo bagenda okunundira oyambaleko taga yange. Awezo! Bidzo kazo kwa tambro gende. Musuuza ya gana. Ni mkaka mpastinga kukupeji ya gana. Kadia. Na ya atenze. Wibaga na kuwa nganyeba za Musuuza kwa radio. Na ziku bangalo wa mpaka. Ni mpasa spend hundi ejo. Singa sinema na makula. Na wana wa Musuuza wa ntubabili vien singo kutia. Singa nukutala atetu wala. Wibaga nzebo zibu. Katu nambone ndezenga kutepa ibulienu. Nazi ya bako utalo nunarilo gena mazo. Kale nyumba sina because yangabe bugaga wende na ba Musuuza bwe manga nation kya Musuuza cho bugaga bwange mukama katunda akitwali iyan promoter we mukono we mukono manyi yada ku zero yatenga Christmas because of Eddy Kenzo twatula atukana kokola the Lord to Eddy Kenzo festival buli muntu ne bamugamba osobola kokola wa oyina sente zikolawo na defending nga Musuuza na watali na watali na watali nsonga nga mu defendinga ambassador big talent yo kola ba yaduka yo nakende wasuna beni. Eja mtu sayo kukena suna beni. Because omuntu kwa akola na ye. Muzibu, mubi, pia pounds. Ogeno kufa Kenzo. Ebya mjewe bimanyi. Niyo kukufa wa Kenzo. Ebya mjewe bimanyi. Sewasewa kufa Kenzo. Ebya mjewe bimanyi. Tips uzo kufa Kenzo. Ebya mjewe bimanyi. Bionambi manyi. Katiko bata nisipido kusi. Nikia mu amachawe. Obuli mubiki talent. Buwe sayi nizo mupia. Amanyiti kwa aliku katatemu. Nisayi mugeno kufa wa Kenzo. Ebya mujayo bimanyi kati alpha times ne Kenzo muntu butono nnyo webuti buka on my side kwanga te Kenzo mumanyi ndene nsula okukuma na Kenzo ya sokera dala Santos ya muliranga ne mukazi kwa Santos wache Santos ya vayo badige banji nyaba bena mukirabu bemba dem percent kuzanga tazimpa dem Musuuza bichi bya yogera koyo chali okoze bananga ku radio bena nkola na bali te banjaga because royo musajja babosi banga kuba nyaba za Kenzo 17 runa kuwembera musu royo musajja kati atasura mu bino. Nga namuja hini muziki utanyeza firebase. Nga taina mwana kwa chichi mani kwa blood. Alpha Times bali kwa liyeri ku Galaxy FM. Nebagi na maso. No kuweranga fulumia obutambio batu gambe. Evi gambe vyari yabi obutu wa Eddy Kenzo mkuru wa maikidu wanga Jacobo Omutuuze. Kakati waneno no wasinzi didinaga mantia. Eddy Kenzo le kamuambalile. Na ya jagena maso no kuweranga achijamu omuramu. Ononaga manti vinji evi genze maso no kuwerao. Ida singa Kenzo anabatagenze masu na kuwena nga yedako wa kwa sangu za Ebyama bye agene masu na kuwena nga apulidensi bichi evidye mabiga wa Edirisa Musuuza. Kugambia bineno wendie tazege na masu na kuwena nga obidaba na ya tesavida nyo e guangario. Wache chigude music industry ne guangario na awo teri amanyi. Luwache temunzikiri za ngende masu na kuwena nga ambasibula. Eroba tegeza nti mubadde bagoberezi balungi tusinkane mu video ya feddako atakumira mpera gene masno kweranga bankumira beyond the news.